tubaaniriza abantu ba Aisa Basajja Kabaka mukulike eyo ndowooza mu wiiki bbiri ze tubadde tutalabaganako wadde okuwuliziganyako twasembayo lulinga ngenda obaddusa mbasobole n'ennimi mu misinde gy'amazaalibwa ate wiikendi eyaddako olw'omukaaga olwaddako nga gwe lunaku lwennyini olw'amazaalibwa ne tubeera nga BBS twalina okuba endejje butereevu okuweereza emikolo egyo kwegamba ze wiiki bbiri nga tetulabaganako naye mukulike eyo mwenna mwe muyiseemu abaali misinde be naleka nga temulabye nawe empise n'abansookayo be naleka ne munsookayo ne bulemezi mwenna mukulike eyo endejje mukulikireyo ddala mu byonna ne wiiki yonna twebaza Mukama Katonda olw'ebirungi bye tufuniddemu ate n'ebizibu bye tufuniddemu twongere okusabiragana bingi nnyo sijja bimalayo naye sirema kulwa programu zimbe ensi yo tutuusize wamu eddoboozi okusaasira maama wa Buganda n'Abagereka Sylvia Najinda olw'okuvibwako taata n'abalala mwenna abaviiriddwako pozi siyinza kuleka ne munywanyi ojange Dr. Charles Kabugo okufiirwa taata w'omuto Professor Roy Mugerwa naye yatuvudde ku maaso ate waliwo ne Dr. Nyenje yenyenje ane ddala abadde wa Mayo Clinic ndowooza alya Dr. Nyenje limusinga okutegeera bulungi Dr. Nyenje Sentamu ye Dr. Nyenje Sentamu naye Mukama yamujjuludde kitalo nnyo bannaffe n'abalala mwenna kitalo nnyo abafiiriddwako abantu bammwe wiiki eno ebaddemu bingi naye kanjogereko nga 3-4 tusobole okugenda mangu kuba ntegeera essaawa zino za kugula bya lunaku lwa nkya lwenjo baagaliza oluvannyuma keeyo wiiki zino zonna ze tuyisemu baddemu bingi naye ebya Sudaani ne Libya ne Algeria mu bimanyi bulungi bwe bisaanikidde ensi mu byonna n'olunaku lw'eggulo mukulikeeyo abatambudde ekkubo ly'omusalaba ennyonyi za Uganda Bombardier tugenda bulungi mu maaso Minisita Ntege Azuba Monica yagenze ne delegation ye ne basayininga ozifuna eri e Canada saawa yonna zituuka wano ne mu palamenti ndowooza tunaabirabako mukulu Kakooza gyali gye tunaalabira abaagala gobayo ba independence mu palamenti baleme kwegala kubanga kwekyusa mu constitution waliwo ne be baali bakkiriza okulima enjaga mu Uganda mu bitundu ebyebugwanjuba naye nalabye minisita wa investment state for investment Anita ng'alinga abigaana mu Peru eyaliko president Alan Garcia bamuziise naye nga teyafudde bulwadde yafugayo ebisanja 2 ekimu n'awummulamu ate n'akomawo mu maaso eyo babadde bamuvunaana buli bwanguzi poliisi bwe yagenza omukwata ne yeekuba essasi n'agamba bannanga byabufuzi sijja kuswala kaŋŋende bwe ntyo ndowooza kandeke mubuuze ku bantu tulyoke tutandikiraawo Honorable Kakoza lamusa ku bantu ba Ssaabasajja of course nange ngatta ku ddoboozi lyange okusaasira amaffe maama Nabugereka wiiki eno n'abo bagezezzaako kye bakola ate era n'okwebaza Mukama abafunye obulamu kubanga Katonda tetugula mugule ffe abaliwo twebaze Mukama tukisengalo mu maaso ne bannaffe abatugenzeeko obulamu nabo baba babwagala okujjako wiiki eno mu constituency yange nafunyemu ekizibu nti muganda wange ekyemmamba omwana we bamukidnappinze naye bamusanze bamusse naye abakikoze babakutte nga basaba ransom ya $5,000,000 kakati simanyi munaye abantu buli omu alina empisa ze kugana empisa zaffe edda mwami Kaddu Mukasa oba abataasoma ku muvubuka agunjuse waliwo ebintu ebitaakolebwanga muntu mbuntu waba obeera omuzadde ng'ozaala okwata omwana wa munno n'omusala oba n'omusacrifice nga ku bintu obanga kikwatagana ssente oba kikwatagana ebyokwekusa oba owalana munno nze ndowooza nti si kya buntu kibeera kya bulabe naye kyenjagala okusaba Kaddu Mukasa nti ba chairperson ba LC1
balondebwa mugezeeko nnyo okufa mu bitundu gye muli okubeera omuntu ajja mu kitundu temumumanyi najja n'akolerawo omulimu edda twabeeranga ne nga bw'ova wano kugenda ku kyalo kya Kaddu Mukasa bakubuuza ova mu kitundu ki ebbaluwa yeeruwa kati amawulire ge nafunyeeko amatonotono agavudde mu poliisi gaga nti omusajja yagenda okusenka okujja mu kitundu ekyo nga teyattayo dda abantu so kijja tutuyambako kya person viral C1 asiika obulamu tassa mukono tugezeeko nnyo mu bitundu mwe tuli tubuuze abantu abo bajja mu bitundu byaffe nga tetubamanyi tubuuze gye bava oluusi tuyambako security tweyanziza naye gannaku nnyo mukulu Sadamu Gayira saagadde kusaasira bizibu ebyatuuseeko kuba byatutuuseeko fembi gwono obiyitiramu mu bantu abatulaba mbalamusizza nange nsaasira abatuvudde ku maaso naddala maama Naabagereka okufiirwa naye nange nga bw'ogambye ennaku 2 emabega ndowooza ennaku 2 nabadde mpaakinze moroka awo nga nnyingiddeko mu dduuka enabbinga awo ngenda okudda nga abajaagala bagisimbuddewo mu ddakiika nga 15 nga bagitutte n'okutuusa kaakati sinnagiraba era njagala kutwala mukisa guno ga nti alaba ku moroka eyo UAL 128K emoroka eyo nno onage nti byatuuseeko 2 kubanga eyiye ate baagimalawo kakati ate eyiye bwe baagimalawo kati nze ne muweeyo agira akozesa kakati lunaku lumu lwe nagimugjeeko ate nga nina wendaga nagenza okugipaakinga teyakomyewo so yensonga lwaki agaye nti ebizibu byatutuuseeko 2 naye abantu bagendeere nnyo naddala mu zino ennaku enkulu kubanga baagibidde nabbi nga ate ekitemu babiddewo tipa mpya ne Katende naye babadde balina gye babba naye nawulidde ne ya Hajati Saida Bumba nga baagibbye naye ate ne ku ofiisi ewange waliwo gye baayisizaawo nga poliisi ebagoba TX nga bagitwala ne bayitawo ku ofiisi Misinde esimanyi oba nga baabakutte so kirabika nti obubbi obwo buli rampant kaakati bizibu Honorable Simbwa esebo okusooka kansooke kukulisa bannanga abayise mu bizibu kuba pano yonna nga bweri eyise mu bizibu ebyamukulu Kakooza accidenti Saddam uno kati motoka najuulira agiranga mukulu Kaddu Mukasa ebyamutuukako ffenna tubimanyi Katonda abagumye ebintu ebyo ebizze bibaawo biyinza okuba nga bigezo naye nga tusuubira nti bijja kuvuunulwa oba bijja kuvuunuka tujja kubivuunuka njagala okusaasira maama Naabagereka n'ennyumba y'omutaka Sebugwawo Enkumba olw'okuviibwako omuntu ow'omugaso kitalo nnyo kitalo ddala njagala okusaasira bonna abafunye ebizibu mu bbanga lye tumaze nga situli ku mpewo nga bwe basitujja wano nammwe mwenna mbasaasidde mukulu Kakooza mu kubuuza alina akantu kayogedde naye omuganda alina engero 2 muganda agamba nti ennyonyi enkulu yeyigirize ente okubuuka ate era n'agamba nti mwana mugimu ava ku ngozi kati nga tukubiriza abeero si ab'owansi okubeera n'obuvunaanyizibwa obwo naffe abali ku leve ez'owaggulu kuba bano ab'owansi balabira ku ffe tugenda mu bitundu ne tusengayo ne tuzimba ennyumba ez'ebikomera ne tuteeyanjula kubanga tuli banene nnyo ffe tugenda abantu baffe ne babagambako n'okubira poliisi ero si n'omumalamu amaanyi n'olwekyo abantu abakulu mu ggwanga ero si tuziwa amaanyi bwe ziba zikoledde omulimu gwazo mu bulambulukufu tuziwagire tugaane zimalamu maanyi zisobole okulwanyisa oba okukola ebyo ebyaziteesaawo naye mbaagaliza puroguramu ennungi Katonda atutambuze bulungi tweyanziza tulindayo omugenyi omu yekka Honorable Medard Sseggona wa Busiro East naye agenda kutwegattako sijja balwisaayo we tugenda okutambulira mwalabye byavudde mu kkooti ensukkulumu Supreme Court ensala ku nsonga ebadde mulindwa mu ggwanga gisinza kugenda ate kumenyaamenya buli kimu
naye nga gwe guli ensonga ya togikwatako gikwateko twagikwatako temugikwatako bamukulu Kakooza baga tugikwateko Honorable Medard ajja kujja yali temugikwatako Constitutional Court newunzika ng'egamba ba Honorable Kakooza baali batuufu balamuzi baali bataano oludda lwa Honorable Medard Sseggona lwafunako omu olwa Honorable Kakooza ne baba bana ku luno mu Supreme Court Honorable Kakooza yafunye bana Honorable Medard n'afunako basatu tugenda kutunuulira nsala ya Supreme Court eno entaputa y'amateeka neki kyekiraga mu byobufuzi byaffe bye twolekedde nga tutunuulira n'ebyobufuzi byonna bwe bitambula ku lukalu lwa Africa ebyefaananyirizaako n'ebyewaffe nja kuva wa mukulu Kakooza essanyu likutta kyewayagaliza embazi kibuyaga yasudde kuba kyembudde ntandikirewo nakuulirako lumungoga nti abo ababadde bageki bamala ebiseera ffe ne banagenda wa ne banagenda mu kooti ki ekyo kyaggwa komiti ya ssemateeka negamba nti Kakooza mutuufu ne Supreme Court era yawunzise negamba nti Kakooza mutuufu naye sooka abantu bawe ku kifaananyi kyo kyewafunye nga tetunagenda mu details balabe wabadde mu mativu kuba naawe abalamuzi babadde 7 bwe babeera nti ku 7 n'atakkiriza yafunyeeko abasatu gwe n'ofunako abana ndowooza naawe wafunyemu okwesika kuba ekyembaala at least baali 5 n'ofuna bana bano banna abalala ne bafunako omu awo essanyu lyali ddene naye wano teweesise nga ku 7 ofunyeeko bana abasatu ne ku ssaawa eyo esembayo abantu bawe kifaananyi wabadde owulira otya nga muli 3 ku 3 nga Chief Justice olinda kyagamba akutula omutima oba gunyweza basoose kubeera 3 ku 2 no ekyo nze ndowooza ekikulu ky'eggwanga lino essanyu erikirimu buli lwobeera nga tuli mu mativu oyina woolaga buli lwobeera nga tuli mu mativu oyina woolaga si mu gavumenti ziri enkadde kubanga omukisa okuva independence bwe tunulako history yaffe 62 ojja ku 66 67 69 abalala baasibwa nga tebali mu makooti tebawozeddwa omwali n'ab'ebyobufuzi kati abaliwo ojja 7 81 85 kati ku 86 mpaka 2019 ekyo kikulaga nti enjawulo eri wa 86 mpaka 19 oyina woddukira n'olaga kasita obeera nga toli mu mativu ekitali kya gavumenti ziri enkadde kakati ruling eya Friday eya Thursday yalaze abantu abagamba nti tewali rule of law mu ggwanga kuba olwaleero bwe nkunyigiriza n'ongamba mwami Kaddu Mukasa nti nkunyigiriza n'ogenda mu kooti n'ogamba simatidde n'oddayo n'ogenda mu kooti endala eyaweebwa ssemateeka naye negamba kino kyekituufu kakati awo ndowooza nti abagamba nti tewali rule of law eki weeri kisinziira engeri omumativu we butuli ate era bw'ogobereramu ku kyobuntu naturally omuntu waba alina kyayagala ne baba bakusalidde obutuufu oba ne baba era tokkiriza kubanga kyamukisa nnyo ffe ababadde mu byobufuzi kizibu nnyo omuntu okukkiriza nti bamusinze ne bwe muba mumeganye babiri era yeekwasa ensonga n'agamba kino kyandibadde bwe kiti nti ate kino naye nze ndowooza Uganda mwe tutambulira n'eggwanga lyonna kati nti ekituufu kyabwo kyebeba ekirungi kya obufuzi obuliwo nti olina wobeera nga toli mu mativu n'otambula n'ogenda awala mpaka lw'omatira nawuliddeyo abalala nti baagala genda mu East African Court of Justice naye nendowooza nti ekirungi ky'ebyobufuzi bannaffe abali ku ludda olwo omukisa weeguli nti final verdict yonna eri mu bantu kubanga obufuzi obuliwo kasita obeera nti okkirizibwa ne bakulonda ne bakuggyako ne bakulonda ne bakuggyako
kakati nze ndowooza abakompitinga ebyobufuzi tugezeeko nnyo okgenda wansi tumatize abantu tubagambe gavumenti wano ekola bubi ffe tugenda kukola bwe tuti. Nze ndowooza yange ne bamukulu Saddam bano bakimanyi nti omuntu omwagasa gwe kyoyagala omumatiza nomuga nti waayo ebijanjalo byolya si birungi bwonoobirya birimu kawukuumi era ojja kufuna obuzibu mu lubuto. Nze abo abantu nzikiriziganya nabo naye saagala olya ngambye nze ndya kawo era gwoteekeddwa okulya gwobaolya. Kakati yenkola eyo abantu baffe abawuliriza ku TV eno nti buli muntu yenna ali mu byobufuzi ayagala okukwata obuyinza tumatize mumatiza bantu nti ffe tugenda kukola eno enkola gye tugenda okukola yentuufu esingako eno abantu bona amatira bajja kukulonda. Honorable Kakoza, ngenda kuvaayo gy'oli nabano balweka kafaananyi kifaananyi kyabwe mu ntandikwa. Wafunye kifaananyi ki kusala kuno nga kuwedde eggwanga ne libeera sirifu busirifu? Kuba mu nsonga eno mwe ekyankwanzi mwamala sina kyankwanzi mwe mwasaako kufulu kyankwanzi abalala baali bamaze okuyisa nti kandidate waffe ye Mr. President aliko. Seeke maze okuyisa ebitongole birala nammwe kokasi ekyankwanzi n'abalala ne mugamba nti yoyo yekka. Naye ng'ate omusango guli mu kkooti kyembadde manyi nti era nammwe emitima gibadde gibakuba. Lord Mayor ne bannamateeka abalala bamabirize baatwala nga omutima gubakuba nga mugamba nti bwe kyabikira wano kkooti bwegamba nti bw'osuusa 75 todda ng'ate mutaka agiyingidde nga mugamba kandidate waffe tadda. Naye bwe baasaze nti waddembe okudda okutuusa nga yagambye nti nedda obanga mmwe mugambye ab'ekibiina kye nti nedda, nawulidde eggwanga siriikirivu. Temwasanyuse, temwajaganyiza. Silence mu mateeka okimanyi nti oba okkiriza obutajaganya. Nsooka enyingiremu bwe nalabye kuba nze saze mu kkooti nabadde ku lutimbe lwa BBS nga mbirabiraawo, naye akasiriikiriro akabadde mu kkooti abaatwala okujulira kwabwe nga mubasinze nammwe abawangudde akasiriikiriro kabadde ke kamu. Nze ndowooza ebyobufuzi ebigunjufu ebyo byali bya mirembe gya dda. Ebyo byali bya mirembe gya dda. Kiringa okugamba nti kati Kakoza asinze constituency ogenda ojaganye. Bw'oba osinze abantu abo bonna ogenda bakulembera era ogenda kubasavinga kyekimu abakuwadde n'abataakuwadde. Kakati bwabeera nti omusango NRM yagusinze yeri mu gavumenti mpaka 2021 ate bwe ne beesavinga abantu abo tegenda kukola ki? Tegenda kubasosola. Kakati okubeera nti NRM yeetegeka kiringa okugamba nti omuzanyi bamuwadde red card mu mupiira n'ogamba nti bwe naagenda okusamba oteeka okubeerawo ne alternative route. Naye ate tukigaana ku preparinga nti kubanga omanyi akasiriikiriro kabadde kakwetegeka. Ffe twetegeka dda era twayogera dda nitwetegeka ntumala ffe twalangirira dda nti bwanajjawo kino tukola kino. Tetukolera mu kituli kimu nga pesa. Kwegala mubadde muyina alternative. Tewali wonna buli kintu kyonna. Singa kkooti etukole eti ffe tuyina alternative eddawo. Mwakisirikira. Gabadde kamaka. Gye tugenda mu maaso oba oliawo n'okituulira. Mukulu Saddam gwe ekifaananyi kye wafunye nga kkooti yakamala okuwunzika mu nsonga eyo. Tugenda kutunula ensonga eno nga tutunula n'ebyobufuzi bya Afrika ebirala. Nze ekifaananyi kye nafunye ekisooka nti kye nabadde nsuubira. Kakati ekintu bw'oba okisuubira bwe kigwawo Abaganda bagamba nti ekijja omanyi kinyaga bitono. Kwegamba tekikutwala mu mbeera nzibu nnyo. Kyenyinza ogamba nti nalabye dduumu oba kizikiza mu maaso Uganda gyeraga. Era kye nabadde nsuubira kubanga bano nabadde sibasuubira kukyusa. Ewo omuzungu kyagamba teyabadde surprise. Tewakyekanze. Saakyekanze n'omulundi n'ogumu. Manyi nti eyo kyekyadde kirina okubaawo, naye bw'ombuuza nti kifaananyi kye wafunye nalabye dduumu kwegamba kyadde kikakasa kye nabadde ndowooza okusanga. Naye lindako, lwaki nga ensonga eri mu kkooti ggwe ng'olina bw'osuubira bw'erina okuba?
yes lwa nsonga nti history wa Uganda nzize mugoberera kuba mbadde mu byobufuzi ebbanga ddene badde mu byobufuzi emyaka egisukka mu 2 nga nzija ngoberera. Waliwo n'ekiseera kooti olwo yalamula ng'oweekitiibwa Ssemwogerere agenze mu kooti n'awawaabira etteeka lye baayisizaamu referendum. Kakati kooti neesala nga wayise emyaka mingi neesala nti Ssemwogerere Dr. Kawanga Ssemwogerere awangudde omusango oba bagenda ne lukyamuzi. Kakati buli omu n'alowooza nti ebyava mu tteeka effu birina kuba bifu. Kooti yagamba nti wadde ng'ebyava bino byonna byava mu lino etteeka effu naye byebyavaamu byonna biri valid, tetuyinza kubinvalidatinga. Kakati ekyo nga kifaanaganira ddala na bino ebyabaddewo ne bakkaanya nti certificate etteeka mu kugiyisa pulezidenti teyagifuna mu butuufu. Kino tekyali kituufu. Kakati naye ne bambala ne baga nti naye wadde ng'ebyo biri bwe bityo naye ly'etteeka lyayisibwa mu butuufu. Olaba nti kyagala okwefaananyiriza nakiri ekiga nti ebyava mu tteeka effu byo bituufu, na bino ebyavudde mu tteeka eririmu ebifu oba eryakolebwa ku musingi omufu nga n'ebyaliwo byali undemocratic, byali unconstitutional, nga babimenye n'okubimenya ne bagamba nti naye ate ddyo etteeka nga tunagenda mu details zati nsala bwe yabadde olina kwoyogedde kolesondese mu kkubaawo nti watunuulidde ekizikiza Uganda gye yolekedde. Yes. Mbadde njagala olandululeko nga tonagenda mu details ekizikiza oyinza kukirabira mu bigambo bya Honorable Kakooza. Akugambye nti kino ekyabaddewo kiraga nti waliwo rule of law era olina gy'oddukira. Honorable Kakooza ono akimanyi bulungi nti South Africa mu apartheid, South Africa amawanga gonna nga ne Uganda mwogitwalidde geekuŋŋaanya okugenda South Africa okulwanyisa abakabulu be South Africa, nga tebabalwanyisa kuba nti tewaali mateeka, babalwanyisa kuba nti waaliwo amateeka amabi. Ekyo mu mateeka bakiyita constitutional dictatorship. Oteekawo process ng'eyitibwamu kukola mateeka nga naye amateeka g'okola mabi, nga gali discriminative, nga ga persecutinga, nga ga harassing, era n'oteekawo n'abalamuzi wali. Mmwe mwenna abali wano mwasoma ku katabo bakayita zinunula. Omwami gwe bayita oba yali Piati Sololo yateekawo okulwana. Zinunula yagenda mu kulwana naye ng'oli buli gwayagala okutta gwateeka mu muzannyo gw'okulwana amafumu, buli gwayagala okutta gwateeka mu kulwana kw'okuzannya amafumu. Kakati wagendangayo ng'amateeka gamanyiddwa agagobererwa, naye ye bwe banga kufumita ku bigere na ku mikono, wali kufumita mu kifuba, baatuukanga baba n'okulwana nga gwayagala okutta ye omwami atta ku liiso, alutuka mu rawundi nga yatta ku liiso ng'onaafumita. Mbuzeewo kamu leka mukkirize Honorable Kakooza akubuuza. Kakati bw'ogamba nti eggwanga litambulira ku constitution etakkirizibwamu ate nga gyowaabiramu, njagala ebintu bino tubigendere n'abatuwuliriza basobole okumanya ekigendera kya constitution y'eggwanga ebyo. Kyekibuuzo ky'obuuziza ntindako kubanga bannaffe mmwe ababadde bawakanya gavumenti lunye mu kusooka baali bateekako emikono mu constitution eno mwagigaana, ate era bwe mugenda okuwaaba muwaabira mu the same constitution. Kati mwagala abantu bakwate ki? Kwegamba Honorable ekibuuzo simanyi na lwaki akibuuzizza. Ne gavumenti ezaavaako ezo zagambye eza Obote, era ab'opposition baabeerangayo mu palamenti nga bali ku ludda oluvuganya, era ne mu kooti baagendangayo, kyokka zaava okuvumirira wano agambye nti ezo zo tewaali mateeka. Olira naye nga n'emisango era baawaabanga mu kiseera ekyo. Naye mugambye nti ne mu apartheid South Africa mu bakabbulu mu mateeka ago ag'ekikabbulu, era abaali mu ludda oluvuganya ssebo baawaabanga. Tugamba nti tebagendanga yo mu kooti ezo, naye ekituufu kyali nti zaali za kikabbulu, mateeka g'okunyigiriza. Nze kye nayise dduumu kubanga kasa process zitandika okufuuka bwe zityo, eggwanga liba teririna alternative
ligenda nerigenda mu violence. Adamu wandiwaddemu ku kantu awo kuba bw'olaba nti ku balamuzi omusanvu abasatu bagenze ne badda ku ludda luno tolaba nti tuyinza okugaako nti ekitongole ekiramuzi oba essiga eddamuzi nti waakiriko anti kankubuulire ddayo mu misango gyonna egibadde egijja giwaabwa nga gikwatagana n'okulonda ku bwa presidential petitions olabe okuva mu 2001 abalamuzi babadde bajja basala era gibadde gibalansinga bwe gityo bwekyo kyolaba ekyokubalansinga kyenagge nti badictator abali constitutional bo balinga mmese emmese ekuluma efuuyirira bateekawo ekifaananyi ekiraga nti si badictator era ne bwaba akuwangula mu kalulu okugamba abalinga ono gwe tulina ne bwaba akuwangula mu kalulu aleka percentage nga ntono ekuwa essuubi buli kiseera agirekawo mu bugenderevu nti obululu obwo bagenda okubunyaga era amanya nti tosukka percentage eno kasaawangula kakati ne mubeera kweyo embeera. Now kino kyagamba nti final verdict erina kubeera mu bantu ono kyayogerako akimanyi bulungi nti mu Algeria ne kooti yabadde emaze okusala Bouteflika addemu yeesimbewo nga kooti yakasala bweti addemu yeesimbewo era nga bayise mu mateeka kifaanagana ekyawano naye kooti gwe yasalidde okwesimbawo ebyaddiridde ono naye abimanyi era n'omugaa nti enkya bye bijja wano asibira Nairobi ku bino byabadde ayogera wano. Now Misiri bagenda okujjako Mubaraka nga yakafuna 88%. Ben Ali naye bamujjako ng'alimu 88. Eyo gyayita verdict y'abantu naye nga yakamala okulonda ne bajja ne bamujjako kubanga ono kyagamba nti verdict eri mu bantu mu Africa mu mawanga agafaanana bwe gati kuno tekuba kulonda bakugendamu nga bakupredetermininze ani agenda okuwangula kugenga ne percentage bagimanyi gye bagenda okwewa nga bagimanyi kati okulonda okw'engeri eyo abantu abasinga obungi baba tebaliimu gw'omanyi lwaki miliyoni 7 Honorable Simbwa mu kalulu akawedde beewandiisa ne batalonda miliyoni 7 nga mu emitwalo 6 kakati abo abatalonda n'abatamulonda naye ng'obululu bwabalibwa abo bonna bw'ogenda okubagatta ssebo yeddumu gye njogerako ti kino kyatulese mu kintu kimu kyatulese nti abantu ono bayise verdict egenda kubeera mu kalulu verdict egenda okuddako egenda kuba ku street. Nja kusaba ogera omulakaawo mala okuvaako mu bulango katono nnyo zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda tutunuulira ensala ya Supreme Court nga tutunula n'ebyobufuzi ebirala ku lukalu lwa Africa. Tokomeo kumpewo zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda tutunulira ensalawo ya Supreme Court ku musango gwagikwateko togikwatako nga tutunulira ensalawo gyeraza eggwanga ku ludda olw'abasanyufu n'abatali basanyufu nga tuzingira wamu n'ebyobufuzi bya Africa bwe bitambula. Honorable Medard Segona wa Busiro East atwegaseeko sebo lamusa ku bantu basabasajja. Munnange mbalamusiza nnyo mwenna abatulaba njozaayoza mwenna bonna Uganda ddala ab'e Busiro
olw'okuba nga tusemberedde ate nzikiriza nti tutuuse ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ago kwe tunywereza okukkiriza kwaffe n'essuubi lyaffe kwe lyetooloolera. Nsaasira mwenna abalina bye muyiseemu ne bye mutuuseemu ebitali byangu, abalidde ekimu ng'embeera ya leero bweri n'abateriiridde ddala, abalwadde n'abalwaziza ne mugenda mu malwaliro ne mutasanga ddagala mbasaasira, abatutte abaana ku masomero lwe batayita bulungi olw'embeera embi basaasira, naye ate na mwenna mbasabira buli omu kyayitamu Mukama amusaasire. Tweyanziza ssebo. Kansooke Honorable Simbu amusanze yalinze dda wano ku kye tuliko kyennyini ensalawo ya kooti n'ekifaananyi kye wafunye nga okireflectinga ne mu Africa walala bwe tulinako embeera eyagala okufaanagana. Ekisookera ddala okusalawo nakulaba nakugoberera bulungi okuva lwe kwatandika paka lwe kwaggwa saamisi nga muwadde n'akantu n'akamu, naye bwe nalaba nga pulezidenti agenze ku mirimu egije namanyirawo nalowoolezaawo ki ekigenda okuvaayo, kubanga ensalawo eyo yali nkulu nnyo nnyo, gyali ng'omuntu ate nga nkulu nnyo ng'eggwanga. Naye bwe nalaba nti gyali ng'omuntu ne ku lw'ekibiina kye ne ku lw'eggwanga, bwe namulaba nga asazeewo okugenda okwongera okunoonya akalulu. Kampeyini zatandise. Akunoonya akalulu atambula gy'agenze era abantu n'abagaba mwegatteko okutwala eggwanga mu maaso. Bwe namulaba nga agenze e Kaseese namanya nti eno mu kkooti tewali kigenda kuvaayo kikyusa mbeera ebaddewo, kubanga singa akyali kinene kiringa Kaddu Mukasa bagamba nti kitaawo mulwadde nnyo ali ku kitanda, alinaku oxygen. Bw'otaba nnyo mugumu oba bwetaba nsonga nkulu nnyo ffe wano mu Buganda wandibadde wali ku kitanda, okuggyako nga waliwo ensonga enkulu ennyo ekulemesa. Bwe bagamba nti obusaanyi buzze buli akasooli, tosobola kugenda mu nnimiro y'emu oba mu kitundu kyekimu ate gwe n'osimba omulala, kuba n'owo obubyo bujja mmulya. Ne President Museveni bwe namulaba nga agenze ku mobilization tour namanya nti ene kooti ekigenda okuvayo tekijja kukyuka n'ekyo ekyali mu Constitutional Court. Tambuzeemu awo gwe n'ofuna essanyu. Ekyo kimu. Essanyu ng'omuntu, nze essanyu lyange lyali ku bintu bibiri mu musango guno, era nze mu musango guno butafaananako ba Honorable Sseggona abagoberera ebirala, nze nalinamu ebigenderwa byange ebyo era bye nali nange neesigamye okuwaabirako nga maze n'okutuukirira kanso Muwema okunnyambako. Nze byange byali nyiza bitwala nga pasono. Ekyokweyongeza emyaka okuva ku 5 paka ku 7 ekyo kyali kinnuma ekyababaka kubanga nange kyali kinsibirayo ng'omuntu. Ekyokubiri ekyali kinnuma mu musango guno era kye nalabirawo mu ntegeera yange, nagambanga Honorable Sseggona nga tukyali mu palamenti eya bano bannamateeka ba paraligo. Mu ntegeera yange eya paraligo ebyo ebintu ebyaleetebwa ku fulo ya palamenti nga tebyali mu tteeka eryasooka, ebyo bye nali neesibyeko ng'omuntu, era ebyo kasita byasalibwa ne bijjibwamu nze essanyu ne limbugaana mu mutima. Naye kino ekyemyaka kyo kyali kirina okubeerawo. Omanyi waliwo ebintu mukulu Kaddu Mukasa nga twogera ku nsonga eno, nze ensonga eno saagala kutunuulira nsonga eno nga Kakooza ne Saddam bwe bagitunuulidde. Ensonga eno njagala ngitunuulire nga nzira mabega ku state formation. Bwe tutunuulira ebitongole bino byonna ebiramuzi yonna gye biri, kuba kati waliwo n'ekiriwo ekirabikako mu Amerika nga kino kyennyini kye twogerako, ne bwe tutunuulira ebitongole bino ebiramuzi wonna gye biri, tewali bitongole biramuzi yonna gye biri gye bikoze ne bikolerera omuntu gwe wa bulijjo. Olwaleero tuli mu Amerika, ripooti yafulumye, Attorney General n'agamba nti newakubadde nga Trump teyakola musango okukolagana n'Abarasha n'okubulookinga justice, naye ate ekyo tekimwejjereza nti tewali kumuvunaana. Kugamba olaba nabo bawadde ensala yaabwe mu ripooti gye bafulumiza, si nsala naye ripooti ekulaga nti newakubadde balabyemu ebikyamu naye si bisukkulidde nnyo kumuvunaanya. So ebitongole bino ebiramuzi abantu naddala mu nsi ezikyakula okubiteekamu essuubi kuba kumala biseera. Wano mu Uganda we twogerera
abalamuzi bonna abali mu Supreme Court bakulidde mu mikono gya President Museveni. Yabalezi judiciary yabalonze okuva lwe bayingira high court, kuba bonna abali mu Supreme Court yabalonda okuva mu high court n'abateeka ku ddaala eryo mu myaka gino 40 n'abajja mu high court abamu n'abatwalako mu court of appeal n'abasitula eddaala, n'abajja mu court of appeal n'abatwala mu Supreme Court. Bagenda kuwummula emyaka gyabwe abasinga bonna bwe batunuulira giweddeyo. Tebalinga ba America mbu kasita omulonda n'abeerawo paka lwalifa, bano bagenda kuwummula. Kati babasala ebintu batunuulira nabo ebintu nga bisatu, era ababanenya obanenyeza bwereere. Ani akutuusizza wooli? Wanabalamuzi president yabalonda, ate bamumanye abadde okubajja wansi yakola ki? Kenya enjawulo yaliwo Malaga asala ensala gye yasala ng'akimanyi bulungi nti ono amusanzeewo ate agenda muleka okubanga ebisanja bikola ki? Weebiri. Wano tuwali bisanja akuleza akujje mu high court, akututte mugundi mu apiiru, akututte ne mu Supreme. Kati okusala ensala nti anaamusalira omusango si kyangu gumusinge. Kati ekyabana Uganda nakyo balina okiteeka mu buki? Mu bwongo. Bw'otakiteeka mu bwongo gwe n'olowooza nti bagenda kusala nga gwe bw'olowooza, mu butuufu naawe obwongo bwo bubeera tibulowoozezza ekyo kimu. Kati nze mu kulaba kwange bwe natunuulidde ensoma yonna gye baasomyemu nendabira ddala nti omusango bagenda kusala mu nsala gye baasazeemu. Ekyokubiri kye natunuulidde nti waliwo ebintu bibiri. Saddam agambye ekigambo dduumu. Kati dduumu yabadde tuwe. Doomsday. Dduumu yabadde tuwe. N'omulamuzi naye muteeke mu kifaananyi mukulu Saddam nti olwaleero nga President Museveni ali mu ntebe, sigamba nti kalulu ekisanja kye kiweddeko, bw'ensala ntogenda kwesimbawo dduumu gy'oyogerako ne dduumu eyinza okubeerawo, dduumu kyesinga obunene. Omulamuzi olwo naye yeetadde mu kifaananyi ekyo. Bw'naawe kyogambiddemu dduumu nti baasaze batusindise mu kizikiza. Simba olinga ategeeza omulabi wa TV nti abalamuzi baba kusala kangeze ng'ab'e Kenya. Nti oba oliawo abali mu buyinza babadde ate bayinza okukolawo ekirala. Tomanya kiyinza kubeerawo. Tomanya kiyinza kubeerawo. Kati nabo mbatadde mu kifaananyi. Nze nange nga bwe ndaba ku ndaba yange. Eyo nayo nsonga weeri. Naye ng'ekikulu abalamuzi abasazeewo mu nsalawo eyabaddeku oba diyite affirmative, abasazeewo nti okujulira kutuufu, balina ebintu bingi bye bajjeeyo. Bano bannamateeka simanyi bwe bagenda kukikola, kubanga mu bimu ebintu ebingi bye natunuulidde nga bwe nawulirizza, waliwo ensonga ze baakoonyeeko nga mu butuufu ntuufu nga tezeetaagisa wadde na munnamateeka kuziraba butuufu bwazo. Naye ate mu mbeera y'emu eyo olwa numbers, simanyi bane mu kooti Segona n'atubulira nze ndi paraligo eri ekitibwa nakyewa okuva mu palamenti y'omwenda. Simanyi bane mu kooti mbeera mu democracy, kubanga bw'oba omaze okulaga ebintu wabadde obiganye Saddam bigenda mu naye nzikiriza katono nnyo nkagendeko nti certificate eyasindikibwa wa president eyali ewerekera etteeka yali nfu. Etteeka lye lyali liwerekera certificate. Waliyo certificate va ku eno eya parliament eweebwayo minister wa finance, naye bwe bakyusa ssemateeka wabeerawo eya speaker ewerekera etteeka ewa president okumulaga certificate of compliance. Nti bino bye tukyusizza bino n'ebino n'ebino, abaka balonze bwe bati ne bwe bati. Certificate eyo baagikubyemu ebituli, ate nga tebyetaaga mwana kulaba. Namba ey'abalonda yayongezebwa neva ku namba entuufu eyali mu parliament eyalonda. Ebintu ebimu ebyayisibwa mu ssemateeka mu nnongoosereza tebyalimu, nenga te mu tteeka bikola ki? Kati nga speaker naye alinga agamba nti bino byesitadde mu certificate ebyo bikyamu. Kati bwe bamala okukuba ebituli mu mbeera eyo ate n'ogamba nti etteeka ddyo ttuufu, bazibona libosegona banatubulira oba waliyo democracy. So
mu kintu kino ekyayisiddwa ekyensala ey'etteeka nze nabadde nkisuubira bwe ntyo era nabadde siina ssuubi nti kigenda kukyukako newakubadde ng'oli ye kandideeti wange naye nabadde siina ssuubi nti kigenda kukola ki kukyukako. Lweyanziza kangenderewo ewa Honorable Medard Sseggona, ffe tubadde twogeranga bannabyabufuzi oba abagoberezi b'ensonga ne baparaligo abamanyika akato ku mateeka, kati ye agenda kwogeranga mukogo, is a court officer ku nsala ya Supreme Court eno ekifo dwa jera za Uganda maaso ng'otugwe oli waddemba okutunula ne mubalamuzi kuba omanyi wooko mu byogerako wokkirizibwa ne wotokkirizibwa kutuuka kuba gw'oli court officer nga ne kyesijja kukuleka ng'otandika ng'otunula nnyo ku balamuzi bonna okusala nga ensonga ze bagenda balaga nti nfu eno nfu naye ku bonna omusanvu nga balina ensonga enfu ate abamu ne baga nti naye etteeka lyo ttuufu, abalala ate bo ne bagamba etteeka lyo kyamu. Gwe tugamba kati nga koto oli mubaka munnabyabufuzi naye ate oli court officer mu bumpimpi otutaputtira ensala. Sabe webale nnyo okusooka byonna byonjogeddeko bimenya kubanga ate byennyini bye binkugira oba bye bikugira eddembe lyange okubaako ebimu byenjogera. Okusooka ng'omubaka wa paalamenti atakkaanya n'ebyo ebyayisibwa paalamenti ndowooza nti menyeka kakooza ayinza okwanguyirwa kubanga yakkaanya nabyo mu bukyamu bwabyo. Okusooka byonna bwe byali byonooneka byatandikira mu paalamenti ne mu kakiiko k'amateeka gye natuula nze ne bannange twakola minority report. Nze nakola draft ya minority report eyasooka as a member of committee ne bannange ne banneegattako nga byonna byayonooneka nga temwalimu kintu kyonna kisobola kuwona. Ffe twalemera ku kye bayita basic structure nti constitution ng'endagaano, constitution ng'entabiro bw'ojjamu ebintu kubanga it's an instrument of democracy kasitojjamu ebintu ebyo bigikuumira awamu enkwaso yaayo ebinyusi oba tokyalina ki constitution. Ekyokubiri bannayuganda bwe baali bakola constitution ekyali ekigendererwa ekikulu kyali kimu stability. Kaakati stability ne batunuulira biki ebyavaako obutabanguko emabega. Bakkaanya ne President Museveni eyagamba nti abakulembeze abataagala kuva mu ntebe mu Africa be bagiviiriddeko okutabanguka, be bagiviiriddeko ebizibu byonna nga tumaze okubitunuulira ntugamba nti ani atabangula ensi? Teri muntu atabangula nsi kusinga President atudde mu ntebe. President yafuga ssente, President yafuga amagye, President yalonda bano yalonda bali. N'olwekyo ntugamba oyo tuteekwa okumusaako ekkomo, tayinza kuba limitless. Ekyali kisooka okumukugira byali bisanja bibiri. Bimukugirwa ebyo n'abijjamu. Era naga kasita bibiri biggwayo, bano bonna nga batuga kasita bibiri biggwayo, tugenda bibijja kuggwayo. Wabijjako ndagamba nti ndaba yalina n'ekizibu ekirala eky'emyaka. Teri muntu mubi nga muntu ayagala okulemera ku ggwanga obulamu bwe bwonna nga yalina amagye yalina emmundu. Ganda wange ono Omulangira Simbu akubuulidde nti abakulu batunuulira bingi ne baga kye bayise edduumu tufudde bwe tukola bwette. Mujjukire bwe twali twakamala okukola amendment eyo bannaffe bano gye baayisa, nze nali musibe bwe baagiyisiza, yabatwala bakyankwanze ndowooza gye batera okunywera obuugi n'abagamba nti singa era mwayambye eggwanga lino okukiisa kino, eggwanga ne mulitaasa ekyabadde kigenda okubaawo. Ono kyatajjeeyo muganda wange Omulangira Simbwa honorable nti abalamuzi ekyo nakyo kyasigala mu bwongo bwabwe. Bo bwe baba basala emisango batugamba nti bo basajja bakulu, bakazi bakulu, balabyeko ebibaddewo, n'olwekyo nanga omusajja ayinza otutta n'atumalawo nti ate nga naye akyeyambisa nnyo. Bwe muba mugenda mu bino n'adduka n'atandika okumobilizinga amagye n'atandika okugenda mu buli nkambi. Ebyo byonna abikola abigenderedde
okutiisatiisa abo abandi badde basalawo mu nsala ey'ekisajja kikulu. Omusajja nababuulirako lumu wano nti omusajja omu yali mu baasi ne bamubako waleti ye n'abagamba mumpe waleti yange oba si kyo ekyaliwo mu 84 kigenda kuddawo. Bonna ne batya ne baga omusajja tabanga yaloga baasi neefuna akabenje oba yeesibyeko bomu n'agitulisa. Naye bwe bamala ogimuddiza oli yagibye ng'atidde n'agimuddiza ne bamubuuza wayi mutaka kiki ekyaliwo mu 84 nti era banzibako waleti yange omwali transport n'entambuza bigere okudda embalala. Kakati abantu baatya Museveni ku kiki kyayinza okukola nga balowooza nti agenda kukwata eggwanga alikubeko bomu. Naye oba oliawo bano kyebaatuwonya kyatugamba nti kyebaatuwonya kulaba musajja mukulu ng'atambuza ebigere okudderwa ekirukula. Kakati okwo kukyanga okutadde ku mabbali tuteekwa okubaako bye tukkiriza. Era waliwo abasajja abakulu abayimiridde, abasajja bakulu n'omukyalo omu incidentally mukyala Lilian kiri kubinza tibatemusomesa wange betuteekwa okuyozaayoza nitukkiriza nti wakati mu kutiisibwa, wakati mu byonna eggwanga eryajjula enguzi, eggwanga eryajjula okutiisibwa, ate bo bayimiridde ne bagamba nti nedda. Okuva edda nedda baganda wano balina enjogera egamba nti mugwanya bw'alifa buli alikwata ku munne alittamutte. Kubanga abantu babeeranga bamanyi mugwanya ng'omulamuzi was a symbol of justice, ekaali akabonero k'obwenkanya nti buli azitoowereddwa addukira eyo era asuubirayo obwenkanya. Kati bannayuganda babagobye ku kkooti, bongera increasingly okubagoba ku kkooti. Nyinza okugamba nti ndi worried nga lawyer nti neekanzeemu, that's my food basket, gye nzija muwogo. Naye bw'obanga abalamuzi osobola okubatiisa ne tuwulirayo n'abayogedde simanyi baba babadde batuufu oba nedda nti byakyuse. Munnaffe Mabirizi n'atuuka n'okuteekayo okusaba mu kkooti, high court ewalirize chief justice ne supreme court bawe ensala mu budde bwe balina ogiweeramu. Abamu ne batandika n'okuteebereza, speculation kwe kuteebereza nti nti ekyali kibaganye waliwo ebyali biganye. Kakati byakyuse kyovola babawadde notice. Nze nnumwa enkya nsobola okubeera omulamuzi, luli nsobola okubeera chief justice nga ono gundi bwatulemeddeko, n'obwa president mbusobola naye gundi abulemeddeko nekkuba eryandibuntuusizzaako ayongera okuliggala. Naye nze nnumwa nnyo ku bantu ekifaananyi kye bafuna ku kkooti. Ekkooti bwetandika okusala emisango, abantu ne balowooza nti ogwo omusango egusaze mu nsala ya byabufuzi, kiyongera okubagoba ku kkooti. Ate teweerabira nti mu nnyingo 126 ekkooti ezo ziteekebwawo era baga ziriwo ku lw'abantu era zijja kusalanga okusinziira ku bwetaavu bw'abantu ba aspirations z'abantu. Omusajja ngasse buli kitongole, n'ekitongole kye tugamba ekyabakugu abalina security of tenure nabo ne baba nti nabo tasobola kumala gagoba nti ozuukuka buzuukusi. Ono Buganda Kakoza yali akola bulungi nnyo mu ministry y'ebyobulamu, bazuukuka buzuukusi ne bamugamba gwe fuluma Kakoza ng'omukubira ne ku ssimu ku ssaawa 8 bamugamba kati gwe Kakoza fuluma. Abalamuzi si bwe bali, okuggyako nga nabo baagala life tenure nti obulamu bwabwe bwonna babeerewo. Naye omuntu gwe bawa omukisa nti ojja kubeera mulamuzi, ofune omusaala, oyina emmotoka, bakuvuga, oyina amafuta paka ku myaka 7. Oluvannyuma lw'emyaka 7 bannansi obaagalako ki? Do they owe you a living? Oba oyawukanye n'oluvannyuma lw'7 waliwo okumulabirira, tusigala nga tukulabirira. Kyamukisa mubi nti twaleeta etteeka erya benefits zaabwe n'ekitongole ekiramuzi we kiddukanyizibwa. Bano ne batuula mu caucus ne balikuba ne bagamba nedda tebalyagala. Era n'ensonga gye bawambu kubanga omulamuzi omu yabagamba nti tebannaba kuyiga kuliisa bijiiko. Ekyo si kituufu. Ne balyewerera. No, Kakoza njagala oyogere wano nga toswaza mulala, toswaza Setaani, temwali kuba mu caucus. Ekyalukubye waliwo ensonga endala kuba tewaliyo. Tosobola gamba by financial standards nti omuntu atakola
mweyo biiru bamuwa omusaala mpaka kufa. Ekyo naawe okimanyi. Naturally tosobola kugamba the basic definition of salary payment oteeka okuba ng'okola. Ebyo sitwaga kubigenda mu detail. Ekyo yeebale nnyo ndowooza kamuwe benefit of doubt. Ajja kwongera okukinnyonnyola naye point yange mukyo nti Bob they prefer nti waakiri osigaza atakola nga yeebase ku mulimu ye n'omusasula paka kufa. Kaakati awo ne tuvaawo bwe tugenda ku biki ebiddirira bamaze okusala bwe batumakya. Yes. Mu ggwanga muno buli muntu alina omulimu Katonda gwe yamukwasa. Mutabani wange Haji Hussein Kyanjo alina ekigambo kye yanjigiriza. Kola ogwo omulimu Katonda gwakusobozesezza okukola gwakutumya okukola n'omulala akola ogugwe. Mu Parliament twakola ogwaffe ne batukuba. Era obulabe bw'okutukubira mu Parliament kooti yandikoze ebintu ebirala byonna naye negamba nogamba nti nakyo kyali justified. Njagala omuntu omu bw'ati asituka ambuulire nti ng'amagye tegannaba kuyingira mu Parliament ng'ogyeko kibuule abantu abamu gwe baali balwanyisa okumuggyako emmundu gye yayingizanga nayo ya bulabe nti omubaka Kakooza nali mmanyi ebirowoozo by'okuva from A to Z nti nakwata ne mukuba oluyi. Naye no justifying violence nti amagye agava mu kitongole eky'executive agalina okukuuma ensalo gandibadde ku nsalo ya Kenya Malaba gandibadde gali Congo ne gavaayo negamba nti gaali matuufu okulumba Parliament. Ng'ogamba nti Obote yakola nsobi okugeetoolooza Parliament ag'Obote gaakoma bweru aga Museveni gaali mu chambers. Bannayuganda tebagoberera byafaayo bakola bikole ne kino ekyafaayo ekyokulumba Parliament Museveni yakikoze. Lwaki? Kubanga ye ng'omuntu awulira alina okufiira kaliba k'obwa president. Tetulina muntu mulala gwe tukolerera mu kino. Bano bonna onajja kunsonyiwa gwengezesa kuba mukwano gwange ate alwawo kunyiga. Bano bonna baleebeesi bakolerera omuntu omu Kakooza bwe yeepimamu olw'okuba oli abagamba nti yalina vision ye. Kakooza bwe yeepimamu nga vision yange ekoma kabula je oyo alina vision y'eggwanga ye Museveni yekka. Olw'okuba beepimapimamu ne bawewuka balowooza eggwanga lyonna liwewuka teririiko muntu mulala yenna asobola kulitwala mu maaso. Naye njagala mmalirize nga ngamba bwenti buli ekitandika kikoma. Museveni naye ajja kukyanga enkuba yatutonyeranga nkuba ajja kukyanga nkuba. Kwegamba okubeera omuntu omu holding the nation at ransom fenna n'agamba bw'okola bw'oti nkuba bw'okola bw'oti nkola bw'eti nabyo biteekwa okubaako ebikoma. Talina mundu zisinga zibadde Sudaani, talina mundu zisinga za Gaddafi, talina mundu zisinga za Mubaraka oba Ben Ali. Ekiseera kijja kutuuka nze kwega obulumi bwange nga nze ayagala Museveni ate nga njagala omulasigaze emirembe nti agenda amalawo emikutu gyonna egibadde gisobola okumutwala mu mirembe. Bwe bulumi bwange numwa nnyo okubeera ebuddo naye ndaba nga bagoba pulezidenti emisinde okumumpisaako okumuzza e Masaka. Honorable Medad ajja kumenyeka omutima awogira omulamuka okanzireyo Honorable Kakooza olde Honorable Medad byayogedde ne binzijukiza ebintu bingi. Fwe abamu mu Africa balinako bakulembeza abaloddeko emyaka emingi naye nga mukulu wako emyaka emingi tulabye awalala ebibaddewo. Olowooza tekyandibadde kirungi ne tugezaako ng'amawanga amalala okugeza nga wano Tanzania ne South Africa kyekiriwo nti ekibiina kimu kyekiri mu buyinza naye kikyusa abakulembeze. Chama cha Mapinduzi bukyanyirira atandika kuva ku independence mu 61 n'olwaleero be bali mu buyinza naye Tanzania tebakaayana nti lwaki Chama cha Mapinduzi abalala bajja ne bavuganya yo Chama cha Mapinduzi yakola Nyerere bwe yavaawo ne bassaawo n'ebisanja buli ajja wa Chama cha Mapinduzi naye abantu bamativu nti waliwo okukyusa mu buyinza okukyusa mu bakulembeze. Olowooza mu NRM si kye kyandisinze nga mutuddoba kyankwanza oba Ntebbewa ne mugamba Mr. President nti obutatuleetera ng'ebiri e Sudan, ng'ebiri e Libya, ng'ebiri e Algeria, ebyali Ivory Coast, Burkina Faso, Zimbabwe n'awalala ndi tutereze mu kibiina tukkirize
nti tukyusakyusa abakulembeze mu kibiina kyekimu ne muzimba kibiina ne kiba ky'amaanyi naye nga abakulembeze bakyuka. Nkugerera olugero olugamba nti bw'olaba atazaala mwana akaaba nnyo okusinga nnyina amuzaala aba ayagala kumulya. Chama cha Mapinduzi kyoyogerako kimaze mu buyinza emyaka 5-8. Ekibiina mu nsi yonna ndowooza ebibiina Chama cha Mapinduzi ekiraba kya China busuma ku website awo. Naye kakati gweoyagala kugamba ababeera mu kibiina ekyabo gweoyagala kubasalirawo naawe ng'olina ekibiina ekikyo. Ndowooza unaboka kiri bwekiti kuba mwaboogera nti mukyuse mu bukulembeze ab'ekibiina kyabwe bo tebannasalawo gubagamba tubasalirawo. Anti onfunye bulungi kyeŋŋambye. Yes, leka nkuddemu kubanga gwoga nti ab'ekibiina kya movement ompuli ompa ansa ndala linda konkulage gwoŋŋambye nti ab'ekibiina kya movement abalina ekika ky'engabi n'ekyente mwe mwagala okulumwa ennyo okusinga bannanyiri kibiina. Tonfunye. Wogambye nti mutuula ekyankwanzi kuba ekyankwanzi watuulayo ab'ekibiina kitta ggwanga lyaffe. Kaakati oba kitta ggwanga lyammwe mugende nammwe kubanga ebyobufuzi biri bi competition. Naye onabokoza toze mu kiŋŋambye. Nziremu kibuuze. Nkugambye ne sigamba siragira NRM naye ndeese kyozo nga nkuwa ebyokulabirako ebirala mu Africa. Kasita mwami Kaddu Mukasa nga nkuwa ebyokulabirako ebirala mu Africa neŋŋamba lwaki NRM nammwe temukola ng'e-Tanzania nekibeera nti NRM yeeri mu buyinza naye ng'abakulembeze olowooza ba Honorable Medad bandibadde bakaayana nnyo. Obuya mu kwogera kwagamba nti omusajja alemedde mu ntebe. Era bandibadde singa abasajja bakyuka era bandibadde ono singa tomusirisa. Bandibadde bakaayana Tanzania tewaliyo bakaayana. No balina bavuganya. Bavuganya. Ate kyogedde na bulungi. Bavuganya naye. Kubeera okuvuganya. Tuvuganya tutya? Ng'ovuganyiza ku ssente zange, ku mmundu zange, ku infrastructure ya gavumenti. Nakuwadde omukisa n'oyogera. Bwekubeera kuvuganya. Ffenna abantu betukaayanira be bannayuganda. Era bwe tujja okuvuganya abantu betugendamu be bannayuganda. Buli omu n'aleeta manifesto ye n'aga nti NRM, DP, UPC ffe waffe gwe tuleese. Era nze neewuunya nnyo oba kyenjagala nnyo baganda bange bali mu bibiina ebirala abaga nti omusajja akaddiye talina kyakoze era mukyamu institution yazoonoonye kati eno lulingeze babaleetedde omukadde yandibadde mwangu kumega. Nzisaagala ogambe nti Chama cha Mapinduzi enkola yabwe gyekola ne Uganda bweteeka okukola amaka ge engeri gy'ogafuga mwami Kaddu Mukasa tegasobera kubeera nga gafaanagana n'agandi. Uganda wait lindako history ya Uganda njagala ogende bulungi kyenjogereza nzikiriza mmaleyo nedda omazeyo naye kubojja kugenda sinakumalayo tolina kumalayo niye omuzindalo nkyakwongera kyogamba amakaago bwogafuga tulabyeko ebyokulabirako ku nfuga y'amakaago nti Bashiri yabadde myaka 3 nga ye yekka mu kibiina ekyo. Gaddafi bwate bwe yali Mubaraka bwate bwe yali Butafrika bwabadde nga ye muntu y'omu mu makaago ebivuddemu byebyo kyeŋŋamba nti okutunuulira Uganda tutunuulira okusuka ku NRM ne Mr. Museveni naye Uganda yonna. Sebo buli history ya ggwanga oba buli history y'ensi erina ekyenjawulo kyayo ku nsi endala. Nkiddamu buli history y'eggwanga oba buli nsi Uganda n'ensi ya South Sudan oba Sudan oba Egypt oba Nigeria erina history yaayo. Kati bubeera ng'omanya history yaayo ffe mu corporate governance oba waliwo akatabo ke bayita aka rules bagamba nti embeera y'ensi bw'eba erina okufaanana eteeka okujanjayibwa ku history yaayo bw'efaanana. Anti nkulaga tetukyusangako buyinza mu ddembe. Fine kuva ekyo kya justifyinga nti kyetulina okukola kubanga ye history waffe tulina kusigala history wa Nigeria, history wa Butwaza Algeria, owa Egypt, owa Kenya,
owa Tanzania ayina enjawulo n'owaffe tokikkiriza no. tukikirize oba kigande kati gonze bonga nti olwaleero Tanzania chama cha Mapinduzi kimaze mbuyinze myaka 5-8 kiringo ganti owaaye tugobye oluyimba ninga abaluyimba we bali kitegeeze kibiina ekiri mu bufuzi Tanzania kimaze myaka 5-8 kanveko mukuumulako katono ekomewo zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda. Tukomyewo ku mpewo zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda. Nkyali Kaddu Mukasa musajja wa Kabaka ow'edda bangayi neerabidde okweyanjula waliwo ampeereza message natandise butandisi program. Kaddu Mukasa musajja wa Kabaka ow'edda Honorable Simbwa Kanzijewo mvudde wa muganda wo mweba NRM bombi ku kyembadde ekirowoozo kye nnina okuzikiza ba Honorable Medad baleme basikanya nti omusajja alemedde mu ntebe singa ekirowoozo kino kigenda mu NRM ne mugamba nti ffe tuzimbe kibiina nga Kyama kya Mapinduzi kibe ky'amaanyi mu ggwanga nga tukyusa muli abakulembeze ne kiba nti kyekiri mu buyinza olowooza Honorable Medad ne mukulu Saddam banaddamu okukayanya nti omuntu walemedde mu ntebe nga balaba kangeze Mr. Museveni ava bagenda okulaba Ndugurugunda yakuttemu Ndugurugunda bwavaawo siboogera mannya sibaleetere bizibu omulala najja n'omulala najja n'omulala najja olowooza tekiyinza okusirisaako ku muliro gw'aba Honorable Medad abaga nti muntu wamwe abalemeddeko. Ekisooka tulina obuzibu mu kibiina era mbeera mbwogerako wano nze mmanyi bwe bumu kubundeetera obuzibu njagala nnyo ekintu nga bwe kiwandiikiddwa bwe kiba kibeera NRM okuva lwe nagiyingiramu ndi musomesa wa ideology mu NRM ekyo tewali asobola kigaana kubanga okuva mu mwaka gwa 1990 ndi musomesa wa ideology ye NRM tewali asobola kigaana mu NRM yonna kati nsomesezza NRM abantu bangi era abategedde kuba nange bansomesa abatusooka mu NRM kati bampa ideology nti eno ye NRM nange nenjikola ki nenjisomesa n'okutuusa kati okutuusa mu wiiki ne wiiki ewedde nabadde nsomesa abantu wano mu Kirombe wiiki ewedde nsomesa ideology ye NRM era bwe tugenda mu kusomesa mu misomo egyo gye NRM sisomesa bino bigundi pre-colonial history nsomesa kye tuyita ideology ye NRM kati ideology ye NRM etugamba ffe mu kibiina kye NRM tukkiriza abantu abayina endowooza ez'enjawulo kasita kibeera nti ate certain point tukonvaajinga ne tusalawo kye tusazeewo by consensus mujja abangi n'endowooza zetulina goyinza okujja kukukkaanya okwawamu ne tugenda n'ekyo so tetubeeranga kaawo nti tulina dogima egamba nti tulina kugoberera kino bw'otakwata wano toba NRM kati bannaffe abamu ebyo mu ssemateeka NRM tebabisoma ne mu ideology NRM babireka ebbali bo ne bagamba nti pulezidenti kyaba ayogedde kyekituufu Roma Rokuta kati naye ng'ate ssemateeka si bwatukola ki si bwatugamba naye ng'ate bali bakama baffe batusomesa nze nange sinze nabyesomesa babinsomesa ne bankugula ne baŋŋamba genda okole ki osomese kati kino kyobadde obuuza amaloboozi mukulu Kakooza gaagaana ag'abantu okugamba nti kituufu pulezidenti akoze bingi nnyo era tumwagala nze nga NRM mbiraba naye ŋŋamba nti ekiseera kijja kukiina okutuuka twawule nga sinana kutuuka gamba nti NRM tulina n'okwawula pulezidenti okubeera chairman w'ekibiina ate nga ye presidential candidate bwe twali Namboole mu 2014 nze nasemba ku lwa Central Region ku lwa Kampala Region mwenva
kiri mu constitution NRM anti kyenzijjako nkulaga kyetwasemba nkulaga kati mwekiri oba tekiri soko lindeko kyetwasemba kyenjagala tugendereko bwe tukole ennongoosereza twawa president obuyinza alonda abantu abagenda okukola nga secretary general ba treasurer nga tebalina mirimu miki basobole okuconcentratinga ku kibiina okizimba era bwe twali Namboole kiri ku record nga tukola amendment eyo ku lwa Kampala region nze nasemba kuba buli region bagiwa omuntu atya omu president olwaleero naye twagala agoberere principle ey'obuteefuga mirimu gyonna mu kibiina nga gwe presidential candidate gwe president alina obwa chairman obukole ki kiri mu constitution nze njaga ombuli nze nakola constitution gye mwakola twakagikyusa temuwuliziganyiza agambye twagala alina kukola amendment anti twakola principle olina kukola amendment mu constitution 2014 twakola principle netwali amendment tugikola kyekyo lwaki Kasule Lumumba yalondebwa kuba secretary general nga president yamukola ki amama Mbabazi ffe twamulondanga e Namboole era twagendanga e Namboole Bukenya yajja Utafire najja amama Mbabazi najja netulondako amama Mbabazi nga conference ne Kasule Lumumba teyalondebwa conference Amelia Kyambadde twamulondera Namboole naye Rose Namayanja teyalondebwa Namboole bo president yabakola ki nga tumaze okukola amendment mu ssemateeka mpereze information abatuliza baleke kubeera diverted kuba naliko amendment yaliwo weebwa chairman wa party kulonda ebifo ebyo secretary general deputy secretary general appointment nga tukyusa mu constitution eyali ogamba nti baali balondebwa national delegate kyogamba kyengamba anti gwogamba naye kiri ekyoga nti president principle eyokulonda principle bano baba kati obuzibu Kakoza bwalina bwe buno ne mu mateeka eggulo sebat gundi kulwokuna bwe yabadde esalawo mwabadde mu principle ne doctrine zatwalidde abalamuzi ebbanga ddene kyekyo wakinaga ndi paraligo nti principle bano gye babadde beesibyeko oba doctrine eyogamba nti basic structure si tteeka it is a doctrine naye abalamuzi babadde balina okunnyonnyola ensi etegeere kubanga yali kwesigamako kunene bano kubaawaabirwa principle endala eya severance si tteeka era tiwaliwandiise naye abalamuzi basaabalamuzi baalafuubanye okunnyonnyola principle so waliwo ebintu principle ekyatugambisa nti nno twawule secretary general agenda kubeera member wa parliament era president amuwa omusaala ekibiina kimuwa omusaala ogunaamala nga twagala concentration kati ate ye president principle yagivaako eyo concentrating oba kubwa chairman oba kubwa presidential candidate kituka kuyetteeka lina okuwetamu kituka yetteeka likola ki liwetamu kyekyo bakituga nti principle amaloboozi weegali era gagenda gigoberera wetunaatuukira mu delegate conference oba mu NEC nga amaloboozi ago gavuddeyo agogera ku ekyo nga sinana kutuuka ku kyogamba ekyokubiri mukulu Kakoza ekibiina njagala tukitunuulire kati ebiri e Sudan nze tibinsanyusa abeekalakaasi bonna ku nguudo bagamba nti ekibiina kya Bashir kisattululwe ebyobugagga byakyo biwambibwe tebakyagala kyetabe mu gavumenti ey'ekiseera naye byonna bireeteddwa omuntu atya omu Bashir kati bamemba b'ekibiina bagenda kufiirwa omukisa bamemba b'ekibiina bagenda kufiirwa omukisa one ogwetaba mu transition government bamemba b'ekibiina bagenda kufiirwa omukisa oba bagenda kufiirwa ebintu byabwe bye baasondera kubanga abantu bannansi bagamba biboyebwe eggwanga libitwale naye nga tebabyesondera oluusi nga bannakibiina nga ffe bwe twasonda kuba nasonda ssente ezigenda okuzimba NRM house kati singa ekisa kituuka ne bagamba nti gavumenti egibowe nange nga memba mba nkoze eki mba nfiirirwa so waliwo ebintu bingi bye twanditunuulidde ffe abakyaliwo mu myaka sigamba mu bulamu kuba n'omutaafa naye abakyaliwo mu myaka nze jange gigenda kuwera buwezi 5 President Museveni agenda mu 75 kitegeeza singa tugendera ku myaka gyagamba anti era buli omu yayogera emyaka gye sijja kwogera giju kubanga sigimanyi maamawo naawe nekitawo mwe mwogera emyaka gyamu so bwemba mpumba bwe tuba tugendera ku myaka mu kibiina ky'NRM nkyalinayo emyaka mingi okusinga ani President Museveni so n'olwekyo abakyalina emyaka emingi mu NRM
tulina okulwana esigale wegaane kubeera nga Kanu e Kenya muyo olwavaako n'abaka nga mutabani we yasigadde mu parliament n'omulala omu babiri. Tetwagala bibeere ng'ebiri e Sudaani, ekibiina ky'e Sudaani ekya Bashiru agenze okujjukira okukwasa ekibiina omuntu omulala ng'embeera eyo noonese era tekimuyambye. So naffe twagala tubeere mu mbeera eyo era ntegeeza ensi nti mu bbanga etali lyewala amaloboozi ago g'oyogerako mu kibiina within tegagenda kudduka nga Besigye bwe yadduka, nga Mugisha Muntu bwe yadduka, go gagenda kusigala mu kibiina Maganyigiro naawe kyenzijewo singa enkola eri ebaawo munaabeerako abakakkamu ab'opposition ne mugamba nti kasita ekibiina kikyusa tulaba ku faces enjawulo mu kifo gy'okubeera ku face emu mu kibiina ne babawangula bwe baba babawangudde mu bwenkanya oba nga tewali bwenkanya ne mugaana nti tewabadde bwenkanya naye kasita face ekyuseeko ekyo mu njogera ya leero kiba kibakolera ekisooka njagala tugyewo olugambo kwaba balowooza nti tutya nnyo bwana Museveni. Jjajja Joel oyo nga namwekwatiddeko mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya Museveni tasobola kumpangula olwaleero mu kalulu ak'amazima naki n'obwenkanya. Naye nga Museveni akyafuga amagye, nga Museveni akyalina omukono gwe ogwadde ogukwata mu ggwanika nkaluubirirwa, ekyo kyekimmenya. Ebyo singa tuba tubyawudde ne bwe baleeta omukadde waabwe nga bwana Kakoza bwagambye tekitweraliikiriza. Ekyo kimu. Ekyokubiri, atugambye nti tulumirirwa nnyo omwana gwe tutaazaala. Kituufu, nze sandifuddeyo ku mwana gwe saazaala kasitaaba nga talina waakoseza bulamu bwange. Omwana we gwe nazaala yagenda n'awamba eggwanika ly'ekyalo, n'awamba local defense ku kyalo nti nze sirina mirembe mu mwana we okubeera ng'atudde waatudde. Ekibiina kyabwe kikwata mu ggwanika ly'eggwanga ne kijja tuvuganye, ne kikwata emmundu z'eggwanga ne kijja tuvuganye. Besigye bw'atuuka mu studio ne bagikubamu tiya gaasi ne baswitching off radio eyo ne bamukwata ne bamutwala mu kaduukulu. Kyagulanyi bw'agenda okuyimba, Kyagulanyi bw'agenda okukuba olukuŋŋaana ne balukubamu tiya gaasi n'amasasi, abantu ne bagwa olw'ensonga eyo. Era Kakoza mpita tuvuganye. Saagala kugenda mubali abagamba nti tusobola kuvuganya kubanga Museveni akoze bino. No, fe okubeerawo kwaffe n'okusituka kwaffe kubadde mu kkutula njegere. Oyinza okulowooza nti Museveni bwe yali ava ewaabwe baamutikka njegere ku trailer ajasibe ffe tuvuganye naye nga tuli ku njegere. 3, njagala twogere kati nga ku level y'abagunjufu nti gwanga kimbuulira, gwanga kyerina abakulembeze abatanyuka eritebenkedde ebyenkomeredde. Bwe twayogeranga emabega eri nga batugamba tunuulira Libya etambula bulungi, njagala omuntu addemu aje ntunuulize. Egypt Katonda yabayamba olw'okuba baalina we batuuse, naye stability yabatwalira emyaka nga balwanagana na kintu kimu. Mubaraka ali ku kitanda, bamubozeseza ku kitanda naye ng'eno babonaabona. Sudaani kituliraanye bannaffe bayigamu ekintu kimu butayiga. Ekyo kyokka kyekitumenya. Nze otherwise ne bandigaye nti bakumireko omukadde waabwe. In fact gwe nandisiiza okwagala kubanga nandibadde nina ebyokumulangira, nandibadde nsobola omulangira Uganda Airlines, ne mulangira cooperatives eyajjawo, ne mulangira abantu beewaabwe bawadde emirimu. Kati nze nsula ku lw'e Masaka, nkulabidde abantu abaserengeta e Masaka wano. Ebyo byonna nandibadde nsobola bimulangira ne binyangwiza. Naye nkubuulidde nti newe mbimugambira, newe ngambira abantu abo teri aina iso, aina diso, aina giso, aina piso, buli wogenda okutuuka nti wuuno ne bakunona. So kyengezaako okutegeeza ate bakakuuza bano bandibadde basanyuka nnyo nti tugezaako okubatereereza eggwanga baleke kubeera mu misinde. Nange ennumwa bwe baba bagoba Kakoza bwe bampitako bayinza okugenda n'akasimu ng'ate simu yange nagyegulira. So ekyo njagala kitegerekeke. Ekyokubiri, munnange ono akyogeddeko nti oli n'amubuuza constitution bwetyo bwegamba, era kyekizibu mukulu wange ono kyatera okufuna nti oluusi bino ne bwaba tannabitegeera abiddamu. Feye NRM
tulina organs ono akugamba njagala kukyusa constitution omugamba kiri mu constitution simuganye okukyusa kwe emitendera mwegiri ebitabadde mu constitution Museveni n'abikola nkulage nti Museveni constitution agikozesa nga kiwandiiko kya kulumyansi na kutuukiriza bibye. Museveni yagaana Kabaka okugenda e Bugerere n'amugaana okugenda e Buluuli nga constitution egamba nti omuntu waddembe okutambula mu nsi ye. Museveni yalonda prime minister nga bu constitution taliimu n'amuwa privileges ezisinga aba minister. Museveni yakuumirako eggwanga lino okumala emyaka 3 nga terina chief justice nga terina deputy chief justice ng'ekitongole ekiramuzi tekiri constituted nti chief justice yali retiringa n'alonda n'omuntu okubeera omumyuka we ng'ate ali mu retirement. Uganda Museveni gyatutambulizaamu ku bikukujju era nawe n'obuuza happily so kiri mu constitution. Nakugambye nebye mutasobola ebimu ffe tubisobola muwe omukisa ababisobola tubikole. Mwami Sseggona njagala umbe ngereka wa mukulu Sadamu nga banywanyi bali nawe okuva lumwasalawo ne muga nti bannaaye bwe tuba tugenda okugenda mu buyinza tukole ebibiina buli omu ateekewo manifesito ye tukompitinge mu byobufuzi abantu kuba tujajingira ne bawa ekibiina ekijja mu buyinza. Nze ndowooza nti ffe kitwandibadde tukola kugenda mu bantu abo abakuwa ekibiina okujja mu buyinza kubanga batuwadde chance ekompiti onegattako okulenya abajere poliisi abatugaana okugenda mu bantu bwe bw'onojja onegattako okulenya abajere poliisi abatugaana okugenda mu bantu bw'oba batugadde nti abantu baffe batusalirawo n'ebibiina bye tulimu nga buli competition lutandika okuteekawo elections DP ejja UPC ejja bo ne baga nti manifesito y'ekibiina kino yesinga obulungi. Nze ndowooza ogwo omukisa gwe twandibadde tukozesa okujja mu buyinza ne tugamba abantu Museveni musajja mubi institution azise amajje agakozesa bubi. Nze ndowooza bwe tunyonyola abantu munzikirize mpiteke wa mukulu Sadamu ku nsonga siina kyakumuddamu oyitako ku nsonga y'emu ng'otunula ne kiri kyengambye singa ekibiina kisigala nga kyekinene nga bakyusa abakulembeze muli ekisoboka mukulu Kakooza naye yakola ekibiina ekimujja ekisooka gw'ogamba akimanyi ono akimanyi ono ye vice president wa People's Progressive Party meya kirina ne bakanselazi 12 so kibiina that's true. Ne issue gyoyogerako omanyi bwe tujja wano baba batusuubira okuba nti ebintu ebimu tubimanyi okusingako wano. Twogere ku mazima Ezaire Congo lindako twogere ku mazima Democratic Republic ne bwokyusa olwaleero mukulembeze mu NRM era bano tebabeera obudde kuba dakiika zigenze ate bantu bali bazedda ebibiina ebiri mu Democratic Republic of Congo bisinga ebiri mu Uganda emirundi ndowooza nga 8 ebibiina ayogera kuba nti twate ebibiina buli omu agenda akompitingire mu kibiina naye eri e Congo biringa mu 80 ekyo tekyagaana bantu kugenda ku street ne beeyiwa ku nguudo mpaka Kabila lwe yagenda kubanga ekyokugamba nti waliwo ebibiina President Museveni okugenda mu nsiko mu 80 yali n'ekibiina nga bakiyita UPM era kyafuna omubaka mu parliament era naye yagenda mu kalulu n'akompitinga mu kalulu nga ffe bwe tukompitinga ekyo tekyamugaana kugenda mu nsiko. Now kakati lwaki tomubuuzanga nti gwe lwaki tewakompitinganga kubanga competition yaliwo lwaki ekyo kibuuza lwaki okibuuza baliwo no nze nkubuuza ekyo ekibuuzo kyotubuuza anti olinga agamba nti olwo Museveni agenda n'abantu bagende ekibuuzo kyatubuuza yandibadde akibuuza President Museveni nti gwe lwaki tewakompitinga n'ogenda mu nsiko olyoka otuwe naffe amagezi. Now ekirala yagambye nti eggwanga lyonna buli limu lina history ali unique. For history waffe Honorable Sseggona yabadde very very clear. Yagambye nti constitution bwe baali bagikola oyo history yennyini gwe basinzirako ne bakola nti tukoze constitution eno nga tujjukira ebyo bye twayitamu era kwe basinzira okuteekamu empagi eziwaniridde constitution ya Uganda. Ekisembayo njagala kukibuuza Honorable Sseggona
naye Bosogona bwe twali tugenda mu kooti nayogerako newekitiibwa Lord Mayor nga waliwo abamu baali baagala kutwala kintu kya age limit ku referendum ojjukira nga bajjeyo n'empapula mu electoral commission omu yali Honorable Kyagulanyi omulala yali Dr. Bwanika kakati nga mbuuza Lord Mayor nti eyo mu kooti gye mugenda temuli 100% nti kyemunajjayo kituufu waliwo ne bana abaagala okugenda okusaba referendum era nga constitution ebakkiriza kati waliwo okubagana kungi wakati w'abalowooza endowooza ezo ez'enjawulo ekibuuzo kyange kiri nti ekintu nga kimaze okuyisibwa kati nga kooti bwe yakikoze nga ne palamenti emaze okukiyisa nga naye nze constitution empa eddembe nti bwabaawo issue yonna mu ggwanga gye tulaba nga twagala ekubweko akalulu k'ekikungu tugenda ne tusaba mu electoral commission ne tufuna n'emikono bwe giti ne tugenda ne tusaba akalulu ako naye nga palamenti kati emaze kino okukiyisa naye liri etteeka bwe liba lyogera teryogera ku kyayisibwa palamenti oba ekitayisibwa palamenti ene issue tetukyayinza kukozesa ogw'omukisa kuddayo mu prosesi y'emu ne tuyingira constituency ne tugenda ne tugikubako kalulu kuba kirina n'advantage endala nti omubuuza referendum ekyasoboka kooti muteeka esoboka naye practically ng'esoboka etya nga ani agikukkiriza okay singa waliwo agikukkiriza Museveni akukkiriza okuserengeta anti naye agaana eŋŋaane munzikirize abantu kikole naye agaana munzikirize abantu bali waakiri nga babiri babeeko kye bagamba owa kamera bw'obafuna nga ndyoka mbaleeta asookako ye mubiru muyite mu bwangu ku nsala ya kooti nekyotunuulira mubiru gamba tuwulire Henry padde nange okwogerako eri abantu ba Ssaabasajja ndi munyiikaavu nnyo ate ndi mwennyamivu nnyo bulwendaba abantu bennanditutte nga bakitange nga naffe tebatulumirirwa kiba kibi nnyo okuleeta omukozi wo ate omukozi wo n'atakuwulira zino ssente abantu mwe bebeyagalira ne batuvoola ssente zaffe abawi omusolo abalamuzi ffe tubasasula bahonalebo ffe tubasasula ffe tubonaabona naye kooti n'eryoka esala buli kaseera abasatu bagambye nti ekintu kituufu abana ne balemwa ffe tunaabeera kwoyogoozi liiri nti basatu balemeddwa owulira buli kaseera honalebo kakozi abadde agamba nti mulinde amaanyi gatuli mu bantu abantu bajja kulonda gwe buli lwojja mu kitundu n'osanga nga abantu bonna bakkirizanya nti agundi okuze naye era gwe buli lwotuka mu kalulu n'ogamba nti abantu bannonze tulabye ababaka bangi abajja mu paalamenti ng'akalulu kamumega n'agenda mu kooti ekooti n'egamba nti gwe wali wakusatu naye okusinziira engeri gye waloopa gogenda okiikirira abantu n'olaba omubaka omu simumanyi bulungi naye kyemmanyi mweru nnyo ng'atawanya munne yamubba akalulu ke ali mu kooti bewanika omukono sebo weeyongere babaka mmwe tuli banyiivu nnyo naye obunyiivu waffe bugenda buwera mwongera mwewaanira mu situdiyo nti nze nvuga mmotoka tesobola na kusalwamu sebe ejja kusalwamu tubagamba mubeere eri ku bantu kubanga tubanyiigidde nnyo mukulu Kakoza nkulaba bulabi bulijjo naye ndi munakuwavu nnyo kaakano obusungu akazindalo kawesa empala neyanza nnyo owekitiibwa Honorable nze Sempala Francis nva Mutunda Kirinyabigo Makinde Ssaabagabo Municipality nze nno ensala ya kooti agyewuunya gwe neewuunya kuba ffe mu Bakatuliki tulina akabonero kaffe nti akabonero akalabika akategeeza enneemi etalabika ffe bino nga bibaawo nze nakirabiddewo nagenza otuuka ewaffe ku roundabout ebusega ng'amagye weegali nagenza otuuka ku ekolo ng'amagye gyegali kitegeeza akabonero kadde kalabika nti ekigenda ova mu kooti si kituufu ate waliwo n'ensonga endala kwe tulabira ebigenda ova mu kooti nti abalamuzi bano kasabala obalanga bali 7 oba 5 oba 9 kitegeeza babaaweera ekirala ekibaba bakukusa awanaava amazima Sempala bwe batyo bateekwa okuba mu Constitutional Court oba Court of Appeal ne mu Supreme baba tebenkanankana balina okubeera bava ku 3, 5, 7, 9 kuba ffe mu nsi batugamba mu nsi entuufu mu nsi erimu ensa nti ola ekitongole ekiramuzi kisalawo nnyo era ekitongole ekiramuzi e Kenya bw'ogenda okyetegereza kyakola ky'amaanyi nnyo tebenkeza eggwanga lyabwe eri e Kenya era ekitongole ekiramuzi nga kikoze bulungi n'abakulembeze abo baba bagondera amateeka mwami
Lairo mami Uhuru Kenyatta we Kenya teyandigenze mu kkooti ya ICC ng'ekitongole ekiramuzi tekyali kirambulukufu n'obuzibu buvaawo nti fano mu ggwanga Uganda abalamuzi bano n'ennonda yaabwe gye bayitamu okufuuka abalamuzi si yenkola ntuufu nze neewunya nnyo lwaki Oweekitiibwa Medard si mulamuzi ssaawa ya leero so nga be basajja abamanyi amateeka obulungi kiki eŋŋamba nti Oweekitiibwa President Museveni eggwanga lino likolereyo ekyewuunyo naffe tugende mu byafaayo nti waliwo omukulembeze omu eyalwa mu buyinza naye n'awaayo entebe mu mirembe kyensaba Oweekitiibwa President era kubiyita mazire nedda mbadde muyise biyita mazire na mirembe bitijjuma kozesa dakiika neyanziza nnyo Oweekitiibwa Kyamaani amannya agange yenze bitijjuma na mirembe bulijjo mbagamba era nti ndi nabbi wa Mukama nayawulibwa mu linnya erya Namirembe ebyange nga bwe biri bya Bwakatonda ffenna tukkirize nti ensi yaffe eno yatuweebwa Katonda n'abakulembeze n'abalamuzi na buli omu yenna agirimu kati abaludde oluwakanya mube bakakkamu mugonde bugonzi kubanga oli alaga nti abasinziza amaanyi ekiddirira Mukama Katonda yajja okusalawo naye muleme okuwakana okwo kujja kuleeta embeera embi mu bantu kuba mwe kati ab'omu paliamenti muyina amaanyi okubuuka ne mugenda yonna gye mwagala naye ate ffe kye tutasobola kati kye mbasaba mubeere bakakkamu buli kyaleeta mmwe mukkirize nti yes ye yekka agenda kukwatibwa ensonyi kubanga buli lwolagira mu basajja banno nga bakkiriza bukkiriza omala naawe n'oddako emabega n'ogamba naye bano abatakyawakana ki kye bateekateeka kibanga nakuba mu maka ago nga mwatabuse omwami n'omukyala bw'atakunyega n'emmere oyinza okugamba tisijja kulya alabika aliko ndowooza munsaasire bannaye abasigaddeyo eyo kasita olw'omukaaga olujja lubeera lwammwe mwekka eyo kankomewo eno nka bakulu bano batandike okusibula mu ddakiika emwemu bamuzendalo bagusaba Honorable Medard sibula. Kusooka njagala okubasiibula nga mbagumya paawo kitakya ekyokubiri buli muntu akutte waakutte taddiriza natti bino byonna biyinza okukolebwa okusobola okutumalamu amaanyi naye buli akutte sijja kukkiriziganya na Muteesa agambye nti tugire ki nti tugonde nze Museveni tajja kumufugira ku maviivi ajja kunzitanga nyimiridde sijja kubeera nga ggongolo wabula ng'omusota mbaagaliza amazuukira ga Mukama waffe ag'essanyu Kristo azuukirire mu ffe n'okusinga mu abo abatubbyeko future tweyanziza so Honorable Simba mu bwangu n'ebigambo bitono nnyo kusooka kwagaliza bannayuganda bonna mwenna amazuukira ga Yesu Kristo amalungi era ag'eddembe naye nentegeeza ne bannansi ne banna NRM mwenna nti naffe twagala Uganda etebenkedde twagala Uganda ey'eddembe twagala Uganda ekulaakulanye omutali kulwana kubanga ensi yaffe ensi si ya muntu. Honorable Saddam nze njagala kugamba nti bino twabisuubira naye nga Honorable Sseggona bw'agambye tetugenda kuzikiza mpaka nga Uganda tumaze okujja Kakooza bano. Of course nange abakubye amasimu mbebaza naye beeyongera okukola research esingirawo ddala ku bigambo bye boogera abateeseza beeyongere baba baagala okumanya ebyobufuzi babigende munda bamanye nnyo kubanga bannayuganda twagala nnyo okwogera ku bintu byetunakolako research ekisembayo nti tukkirize tugaane embeera gye tulimu yabyabufuzi yabyabiina omuntu tumukkirize bukkiriza tumukonvinsinge nti ekibiina ekyange kyekisinga obulungi ekikyo kyekikyamu bannayuganda bamanyi kye baagala. Tweyanziza nnyo tweyanzege bwe wataabeewo kikyukamu ku Sande kiro ssaawa 5 puroguramu eno ebeddibwamu mbaagaliza amazuukira amalungi zimba ensi yo gwatunula gye tuva ne gye tugenda. Ssaabasajja Kabaka awangaale.